When they saw it coming, kubanga baali basomoka, for they were crossing over, nga tewakyalina kibaziyiza. there was no more hindrance. Ebiziyiza abisinga amaanyi waali. The hindrances, the one who ebiziyiza abisinga amaanyi azze. the one who is beyond them. Bayibuli egambye The Bible says nti ne bibuukabuuka nga bifaayo. they jumped paving the way. Niwo kutegeeza I'm here to assure buli you, lusozi lugenda kubuukabuuka nga every bifaayo. mountain is going to jump paving the way for you. Buli nnyanja eri mu maaso gegenda kuviira. Every sea before you is going to pave the way. Hallelujah. Amen. Ennyanja ebadde eyimiriddewo. The sea that has been standing, Kubanga ekyaleeta Yesu because what brought Jesus, kukukulembera, it is to lead you, kukuggya mu busibe, put you out of akutwale slavery, mu and buwanguzi. put you in victory. Hallelujah. Amen. Kino kye kyaleeta This Yesu. is what brought Jesus. Bwe yabeera ku musaalaba When he was at the cross, yagamba kiwedde. he said, "It is finished." Mukubira Yesu engalo Clap ezivuga. Jesus a mighty hand. Mukubira engalo ezivuga. Clap Jesus a mighty hand. Clap. Tuli mu kifo kino. We are in this place. Ndiwo kutegeeza. I'm here to tell you, Waliwo ebigenda okuviira. there are things that are going to pave a way. Waliwo ebigenda okudduka. There are things that are going to run away from you. Ng'otambula buli kigere. Whenever you make a step, Waliwo ebigenda there are okusagulira. things that are going to pave the Kubanga way. yawaayo For the saddaaka. one who gave the sacrifice, Abaati nga bajjukira okufa as kwe. men remember his death, Ffe tujjukira ti waliwo obuwanguzi for us we obwatununula. remember there was a victory that delivered us. Kubanga bwe yabeera ku musaalaba For when he was at the cross, yayogera ekigambo nti he kiwedde. spoke a word that it is finished. Baamukuba emiggo He was beaten. ng'asasula muwendo. He was paying that tithe. Nsomera Yokaana I want you to read from 19 John, olunya olwasatu. John 19. Oluvannyuma lw'ebyo Yesu bwe yamanya nti kaakano ebigambo byonna bimaze okutuukirira, ekyawandiikibwa kituukirizibwe, n'agamba nti nina ennyonta. Waali wateekeddwawo ekibya ekijjudde omwenge omukaatuufu. Awo ne bassaako ezobo ekisumwa ekijjudde omwenge omukaatuufu, ne babitwala ku kamwa ke, ku mumwa gwe. Awo Yesu bwe yamala okuweebwa omwenge, n'agamba nti kiwedde, n'akutama omutwe gwe, n'awaayo omwoyo gwe. Wulira. Listen. Yesu bwe yamala okulaba nga byonna ebyawandiikibwa bituukidde. When Jesus saw that all the scriptures Ng'ali had ku come to musaalaba mu pass, bulumi obungi. as he was at the cross in that pain, N'akutamya omutwe gwe n'agamba nti kiwedde. he bowed. Tugenda okumalira Luke 19, as we are winding up, 29 29 mpaka 31. to 31. 19:29. Awo olwatuuka bwe yali ng'anaatera okutuuka e Besugavi ne Besaniya ku lusozi oluyitibwa olwa Zeyituuni, n'atuma ku bayigirizwa be babiri, n'agamba nti mugende mu mbuga eri mu maaso gammwe, bwe munaayingira omwo munaalaba omwana gw'endiga nga gusibiddwa oguteebagalwangako muntu, mugusumulule muguleete. 30. Era omuntu bwe babuuza nti mugusumululira ki, mugambe bwe mutyo nti Mukama waffe agwetaaga. Ennyiriri zonna nga bwe tuzze tuzisoma All the scriptures, as we read them, ziraga okununulibwa kwaffe. they display our deliverance. Wali Yesu agamba nti kiwedde. There Jesus said it is finished. Kyekigambo kye tugenda okusembyayo olunaku It is the olwaleero. word we are going to wind up with today. Naye Bayibuli egambye But the Bible says, nti n'agamba abayigirizwa what he told his kino kyali disciples, kikolebwa ng'okuyitako kutuuse. this was done when the Passover had come Nti near. mugende bwe munaalaba omwana gw'endogoyi That you go, if you see nga the same donkey, gusibiddwa, when it is tied, mugusumulule mugundeete untie him, bring it nga to me. guliko n'omwana gwagwo. When it has its Omuntu yenna bw'ababuuza if anyone asks you, mumugambe nti Mukama waffe yagwetaaga. tell him our master is in need of it. Simanyi oyinza okuba olina wasibibwa. I don't know, maybe you were captured Simanyi somewhere. oyinza okuba waliwo ebyakusiba. I don't know, maybe there's something you are Simanyi oyinza hiding. okuba oli ku nkondo ya kika. I don't know, maybe you are at the Simanyi oyinza okuba handle of ng'omwenge gwe gwakusiba. maybe it was alcohol. Simanyi oyinza okuba ng'obwenzi bwe gwakusiba. Maybe it would be, Wayinza okuba nga waliwo empagi gwe wasibibwa. maybe there is a Naye waliwo piece, eddoboozi eryogera gy'oli. but there is a voice that speaks to you. Waliwo eddoboozi eritumiddwa
There's a voice that is sent to you. Bring it. Today you're going out of Today you're going. Oh, there is the power of God. When they said it is our master who is in need of it, everything had to fear. What would say no, they would fear. What would say don't take, they had to fear. Today I want to tell you the demon which would say no, 25.